could never hide. Give on these riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Utaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. Mzee. What? Ndi musanyufu nnyo okuddamu okulabako. Ate ndi musanyufu n'okusinga. We bali kunsuulirira mwoyo. Weewaawo. Naye nze mpangalira eno. Naye nga lwakubanga nze omuntu mbaddemu n'embeera etali nnungi. Musujja? Si bulwadde. Naye nyinamu okunyigirizibwa ku mutima. Wafunyeemu obuzibu n'omuwala? Nsonga ziri waka. Naye nga era olusituka luno lwenzize mwezeyinzize nga lwa mugaso nnyo nga lwa nsonga. Nzize kwebuuzaako. Waliwo ensonga eziri ewaka eyo. Ekituufu simanyi na bwe nzitandika naye nnyina ozikugamba. Nze mbuulira tulabe wabaawo obuzibu obunene twaye tubukwasaganya. Muzeeyi wawangala ne kitange nnyo ebbanga ddene nnyo. Nkakasa ebintu bya muzeeyi ebisinga obungi wali obimanyi. Tewali kye sitamanyi. Wali owuliddeko nti si yanzaala. Ewa Kivundu? Nti si ekitange. Emabegako awo waliwo embeera ebaddewo ewaka maama yampita ng'ayagala kumbuulira nsonga nga ngamba jangu mwana wange nnina kye njagala okukugamba. Ntuuka ewaka maama ebigambo bimwesiba. Maama atya okuŋŋamba. Ekigambo kiva mu bato bange nti Musa wano si we bakuzaala kitaawo mulala. Bwe kiba bwe kityo. Werinda maama olwo anaakusitula n'akuleeta. N'akusitula n'akutwala. N'akutwala ewa taatawo. Ekituuba olinda. Kubanga nange era nali mugambye kale katugende n'ekyo. Naye oluvannyuma lw'abaana bano okukyogera naye akikakasa n'agamba kituufu Kivumbi si ye kitaawo taatawo mulala naye naguno gwaka akyatidde okumuŋŋamba. Nsembye okwogera naye nga ŋŋamba mwana wange sijja mukugamba nti ye gundi wabula nja kutwalayo butwazi. Naye nze ng'omuntu mpulira neesunga, mpulira njagala kiveewo ekya ŋŋambe nti y'ono. Kati kwe kusalwa amagezi nzije njogere naawe nga tannantwalayo mbe nga mmanye ku kitange. Tokiwulirangako? Ebbanga lye namala ne Kivumbi sirina na lunaku lumu nawulira ku kintu bwe kityo. Ate sirina kyama kye sitamanyi. Kakati tugumiikirize maama. Bannange naye kaŋŋume. Eguma. So muzeeyi kyekibadde kindeese naye nga bw'oŋŋambye nti tomanyi kaŋŋume kasita nkulabyeko ensonga ngitegedde badde ekyandeese sikifunye naye era kasita ndabyewo. Nga tonagenda njala kulaga basisitabo bannyoko mumanyagane. Nakiddu bane mwangu we abaana abo bawanga linabo mu kibuga ekyo balwawo okujja wano naye kati saba kimu. Kakati Nakiddu ne Aneti ono ye Musa ono Aneti ono Nakiddu. Olabye kagundi kakala tamandiraba aliryo kakati baana omwebbula abakuba mulenzi ndoze yali badde naye Kiddu. Kakati Musa abaana bano batwali nga basisitabo.
ne wobasanga ku kibuga tobayitako bane ono muganda wammwe temumuyitangako mu tawuni eyo kati mugenda mukole ekijjuliro ekyo tujje tulye naye kati taata tugenda kukola bwetu ekirungi nze ndabyewo oba oliawo n'ekindeese sikifunye naye era at least nkulabyeko kati bannyinaze nabo mbalabyeko omanyi kyatabagambye muzeeyi Kiddoomi ne taata wange baali bati nga bamukwano nnyo ng'ono ewaka era tumuyita taata nga kyenkana balinga baluganda byava mu mukwano nebidda mu ki oluganda so bwe tuba tusinkanye eyo mu kibuga nze mmaze okubategeera weewaawo eradde muli mutya kyendi kale ndowooza kati mukole teekateeka eyo nange male tuveko wano tumaliriza obutono muzeeyi nze mbulabyeko ondabyeko kanzirukire ngende ndabe oba kadde kayinza okunkwata ngende ndabe ku mukadde kanaaba kankutte nja kumulabako olulala naye wano nze ndi musajja akolaganikika n'abantu bano baniibazi wano bonna wali eri wa muzeeyi yokosofaati mukadde w'okukyalo kale muzeeyi kati kaneeyuna akadde kaneeyuna akadde obudde bunkutte twagaliza ebirungi ebisinga kale Zafa. Yes. Katusabe leero bitambule nga tubibala. Kuba leero Walda waali. Walda waali? Yeah. Olwaleero kino kyenkoze. Walda mukubako surprise. Ateekwa buteekwa ku nsiima. Nteekwa okuddayo n'amawulire amalungi olunaku lwaleero nkakasa. Sha obo. Oyo. Kusanga mukwano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my love. Wa alaikum assalam. Oli otya mukwano? Ndi bulungi, oli otya? Ndi mama. Ki? Mbadde nina okujja nkulabeko. Nkuwe surprise. Surprise? Yes. Baddeyo ng'omutima gunnuma. Ngamba. Teeka okulaba kwabwe. Gwe nno ssebo weetereze. Weebereremu. Mbadde nsuubira nti bye twayogera byonna babiteeka mu mboona y'omutwe ogwo. Lwaki onzuulirako? Tolina byakukola? Kati bakadde bange mami wange bw'ajja wano n'akusanga wano munnyonnyole nti oli ki? Walda nga nkoze bingi. Walda. Kiki sitakoze mu butuufu? Ngamba. Walda nkoze kino nga ndowooza kigenda kusanyusa. Nkuwadde surprise Walda. Walda tosanyuse. Walda nakugamba. Sisobola kufuna mukyala mulala. Walda yuko mukyala wange gwe njagala. Walda byonna mbigumidde. Nfukamidde ku maviivi gange. Nga nsaba onsonyiwe mba nakusubiwa. Nsaba onziriremu. Walda sinayagala kufiirwa. Sinayagala kufiirwako wadde nnyo. Walda gwe mukyala gwe mpuliriramu emirembe. Walda nzikakkanya. Walda nsaba tuzinga obulamu obuseera byaffe eby'omu maaso nga ndi naawe. Walda tondekaawo. Kwebiri. Tondeka mu bbanga. Walda bonvaamu. Mundese mu bbanga. Kiki kyoyagala, kitundu ki kyoyagala ku bulamu bwange ekikulu? Oyagala ki? Oyagala mukono gwe wabajjako bakukuwe Walda? Kyonna kyoyagala ku bulamu bwange ngenda kikuwa. Naye tondekaawo. Nkwegayiridde Walda. Njogere na Ashirati yaba ayogerako naawe. Ashirati. Genda mu maaso olw'omusha.
gwe nnyabo kati njogera nga musika kino kyatandika ddi omusajja ofukamira omukazi gwe situka gwe nnyabo wansi omusajja afukamirira omukazi kugambye wansi gwe tula wanene towulira Oba owulira nga kikulumye nnyo omufukamirire nnyumiza. omusika ayogera ate otambula butambuzi omulekaawo mukulu Wanji mukama wange. assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Gwali Kakati taata omusika yenze boyfriend wa Waluda. Waluda oyo poza okuddirako emabega. Oda tumaze ebbanga ddene naye atujja twogerezeganye ne Waluda yantabukako. bakuyitaani Bampita Muzaffaru taata. Yesebo Waluda yantabukako ensonga ebadde ndeese wano olwaleero njogereko naye. kakati mukulu Muzaffaru Ye taata. obulumi olina bungi wagwa mu mukwano naye oli musajja munnange Ye taata. ng'omusika ogambye gwe Muzaffaru Ye taata. endayingira mu nsonga zo Muzaffaru Kakati Ashirati nkole ntya byonna mbikoze. Ondabye Waluda nkoze buli kimu ekisoboka nfukamidde neetonze era ndeseewo bulesi. Kati nzizeeko ki? Okimanyi bulungi Waluda mwagala. Waluda saagala mufiirwa n'okufukamira awo nga njagala Waluda nsonyiwe. Waluda agaanye. Nkole ntya fa ku magezi. Muzaffaru, tusooke tumwemuko ku time. Oba osanga ajja kwerowooza akuddiremu naye nga ensobi gy'okoze ey'okufukamirira omukazi togiddamu. Bannaye tokiddamu. Nze ate mbadde manyi bimwagala. Kati nandize maaso ge nenyumya bulimizi ne mugaba Waluda nsonyiwa. Golaba kibadde kikola. Ndowoozezza nti we najja ne nfukamira mu maaso ge kigenda mukolera. Muzaffaru, anti obuzibu bw'abasajja abamu ekyo tebatamanyi nti abakazi tebakyagala bafukamirira. Tesobola kuwa respect. Abakulabanga like omusajja ali awo atalina makulu eva obeere wenna nga weegonza. Ryan kyakugambye ekituufu kirowoozeeko. Ryan kyangambye ekituufu nkiwulidde. Naye kati nvudde eri mu nju ng'agaanye. Kati nsaba ggwe kati nzize gy'oli. Mbadde nsaba onjogerereko ne Waluda. Nkwegayiridde onjogerereko ne Waluda. Waluda mwagala. Osanga agenda kunziriramu. Gwajja kuwuliriza kubanga oli nkwegayiridde. Ne Muzaffaru kati ate byenkugaana byoddamu ebyo bwe bityo. Onaabeera ddi omusajja byenkugaana ate byoddamu. Lekeraawo okwegonza ennyo naawe. Lekeraawo niwe yalibadde nzi era naalikoze nga Waluda bw'akoze. Lekeraawo ebyokwegonza kati era byenkugaanira byoddamu. Bannange niwe yalibadde nze saalikkiriza. Kale nyamba onjogerereko naye. Nkwegayiridde. Okay. Inshallah naye kyokoze tokiddamu. Kale ati tunaddamu. Naye Allah waba yamutegekanga wakubeera wange ajja kubeera wange. Waba yamutegekanga si wange tajja kuba wange. Kubanga ezezzaako nkoze kyonna kye nsobola. Kangume Allah kyanaaleeta kyajja oleeta naye gezaako. Kale inshallah. Waluda mwana embeera yonna ebaddewo ngirabye
naye neebuuzizaamu ne ŋŋamba ddala nvubuka ono ku bigambo by'ayogedde. Lwaki olumya omwana w'abandi bw'oti? Omuvubuka Walda amazima alaze nti akwagala nnyo n'ebigambo by'ayogedde, naye nze amazima Walda, lwaki olumya omwana w'abandi omutima okutuuka ku ekyo? Wabula nze oyo simwagala ate namugamba simanyi lwaki tawulira. Simanyi oba nalina kuki. Naye olaba kale oyo ye yasooka okunkwana ebya siriyasi. Kale ne mwagalako ko ne tweyagalako kaawo naye ate nagenda okuwira nga tebikyankolera nga nze sikyakirimu nga sikyamufiiringa. Nengamba kamuleke naye nnemeddeko. Ne Walda olaba kankula ekintu kimu mu abantu abali mulavu kye mutamanyi. Trick y'okwagala yonna fe abasajja twagala naye mu abakazi muwulira. Nze buli lwe njagala gwe owulira ate gwe buli lw'owulira nze njagala. Kankuwa example, for example omukazi afukamidde, nze buli lw'ofukamira ndowooza obeera onjagadde kumbe gwe oba ompa kitiibwa. Okitegeera? Kati nze buli lw'okola ebyo nze nnyongera kwagala. Mutuufu omulenzi ebintu by'abadde akola wuyo otuuse n'okugamba nti ye yasooka okukwagala n'akwagala ate naawe n'omwagala. Omanyi otya oba bw'alemerako kati oyinza okuddamu n'omwagala kubanga mumuyiga buyiza okwagala. Naye nga bambi nze ndabye ng'ayiwawo omubiri muwe chansi. Ryan, ekituufu kiri nti Muzaffar ayagala byakweyagala paka mu bufumbo. Ate ekizibu kye nnina nze saagala kola nsobi kugenda mu bufumbo na muntu nga simuwulira ku mutima gwange. Okitegeera oba kyeggamba like mbu njigireyo okwagala no kubanga ne bwakunyizaako kantu kati ninyoga otandika okwejjusa. Okitegeera? So njagala nze ngende mu bufumbo n'omuntu nga mpulira mwagala 10 ku kiki ku kinnaakyo. Si bino ate genda ate tandika okwejjusa ebyo. Kyova olaba lwaki nkola bwe ntyo saagala bambi mumalira ebiseera. Era amazima nagamugamba ne muganze sikyakwagala. Okitegeera? Nga saagala bintu byakumumalira budde. Kubanga mutuuka eyo n'omuntu ne baba kukoza akantu katono bwe kati. Kubanga wagendayo tokoze eki tomwagadde tomufiirinze like nga tomwetaaga noga kangendeyo obugenzi male obudde. Si kyenyeetaaga. Ne Walda obadde okimanyi nti ku nsi kuno tulina kwagala bantu batwagala. Okitegeera? Tulina kwagala bantu batwagala. N'oyo omuvubuka nze ndabye ng'akwagala. Kati gwe kiri gy'oli oba tomuwulira ku mutima oba omuwulira naye nga nze kye mmanyi mulaavu mwe muyiga buyiza okwagala. Muwe chansi tomanya. Ajja kufuna omuntu amwagala saagala kumubeezaawo kumulimbalimba bambi kumumalira budde. Kyova olaba ngezaako nnyo okumweggyako. Afuna omuntu anaamwagala. Walda genda y'ofumbe. Ssebo gwagenda ofumbayo. Gwe genda ofumbe. Gwomanyi nze nkugambye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yebaleko muganda wange. Obulamu bugamba butya? Bitambula bityeyo? Nze gye ndi alhamdulillah latukumye bulungi. Nkubye kubuuza nti okomawo ddi? Okyabulamu? Ngeri yene ensonga ey'amaanyi neekwetaagisa obeewo. Anti ebyolumbe bitambula. Ate babaffe basazeewo okugenda mu lumbe tusooke kutwala baana ku DNA. Iye baakizeemu ne bakikomyawo. Nze nabadde siina kyakikolera kubanga balaga nga kye beetaaga okuba abakkakkamu.
Ku luno nze saayagadde byakuddawo okusika muguwa nkooyo okusika omuguwa n'abantu bano. Nze nakikkiriza munnange era ng'akasimu kano ke nkuyisizaamu nkusaba ojje kuba baagala kukomawo ensonga tugimalirize jangu tutwale abaana ku DNA. Ewiiki endala nedda muto wange ebintu kati olinga eyeerabidde eky'omukolo gw'omwana. Ate nga tulina kusooka kujjawo lumbe tugyewo amaziga tulyoke tugende mu mikolo. Nedda obanga asiba omukolo gw'omwana munnange wandizze ensonga ne tugimaliriza ne tudda ate ku birala tunaabeera awo paka ddi. Sigenda kkaayana naawe bw'oba osazeewo kwongerayo wiiki n'abannyonnyola naye anti obamanyi. Iye mulamu mmire yennyini ye yakikomyawo. Nange ne nkigula ne nkireka. Kambasabe bagumiikirize woonaakomerawo naye ng'obadde waalisambiza sa. Kati omanyi kyenteesa? Mbadde nkusaba osooka ojje tukimalirize nze transport anaakuleeta n'anaakuzaayo mukuwe. Lwaki okalubya ensonga? Kuba naalisuubidde nti ekya transport bwe buzibu. Kale kambannyonnyole bw'onajja tunaabatwala obudde bwonna naye nga munnange oba osibye emikolo gy'omwana kuba twagala tuve mu lumbe tuyingire emikolo. Kale muganda wange. Wa alaikum salaamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Olunaku olulungi. Kale bye. It took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son's spirit won't betray. In his eyes the dawn of a new day. In the fields where memories play, my own son finds another way. Who tires wealth brings no sleep, but my own son's dreams run deep. My own son, my own son, stand tall through the struggle. You'll conquer all. My own son, my own son. If we